Omwami oyo batandise omuleeta mu mawulire n'omuwandiikako in the past 2 years. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu muwaazi okusiriza abavubuka okubalaga obuvunaanyizibwa bwabwe mu ggwanga Uganda. Amawulire ne gatandika okumuwa time, ne bamuwa airtime ku ma TV, n'atandika omwogerako. Bassebo ne bannyabo, ebbanga lyonna omwami oyo yabadde mu barracks. It's until past 2 years. Nga tetumumanyi, tetumumanyi bimufaako. Naye emyaka gino ebiri gy'amaze ng'ali mu public, mwe bennyininyini bannayuganda mujaajinze ne mugamba omuntu ono tali intelligent, tali smart. Mu myaka ebiri we tuzaala abaana, omwana waweereza emyaka 10, omanyirawo nti ono omwana yali nsikira, ono omwana yayagala baganda be, ono omwana yasobola okugatta ekika. Naye omwami ono mmulaba, taata we amulabye emyaka 5, kati mmwe bamulabye emyaka 2, if you can say that is not smart. Nga mulabye just emyaka 2, mugamba is not smart. Taata we amulabye emyaka 5, kitegeeza ebyekisiru byonna byonna taata we abirabye, byakoze byonna ebyekisiru ne babibikkira ne bitajja mu media, taata we abimanyi. Ono omwami bamuzimba ku neutralizing amaanyi ga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Naye ne taata we mwennyininnyini akimanyi nti is not smart. Akimanyi n'omwana tasobola kunsikira. Is not dense. Museveni si musiru. Akimanyi nti n'omwana tali intelligent. Aleeta mwana ono ku neutralizing amaanyi ga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. If you are thinking about changing Uganda, tuplaninge kujjawo Museveni. I say this again. If you're thinking about changing power in Uganda, to plan yoku jawa Museveni. Museveni yagala kufira kuntebe. Ono bamuleta ku neutralizing a president Kyagulanyi Ssentamu na amaanyi gaalina mu bavubuka. Banga Museveni talina touch ku bavubuka. Museveni akimanyi bulungi nti nazaala omwana sitali smart, omwana ali dense. Kati bino byonna bimulaba batambula biki mu ggwanga lyonna ne batambula buli wamu. Bro, bageza kukakanya maanyi ga Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu bamumanyi. Ni Museveni kenyininyini akimanyi nti ntasobola kunsikira. Kubanga jalalide ekisiru bye in the past 50 years. Mwaba mulabe just recently mukimanyi tali smart. So,